Honorable Namere oba bagite bansubuga bavuddeyo ne bakola housewarming manigino bavuddeyo ne batulaga nti mukwano tukola tusaba wano obululu twatubasaba obululu mutulonde naye era tulina kye tuyinawo naffe leero mu video ya leero mbaletedde ekyabadde ku housewarming ya Honorable Namere awamu ne mwami we tujja bayita bansubuga kubanga munnaye kati bano bafumbo bampeta tugenda balaga ekirabulago ekyabadde wali eri era buli kimu ekyabaddewo ku housewarming eno mu video eno. The Union Media Hub ignites. Honorable Namere nechebeiche chaita papito Namere badde nsaba mujje mutuule tutandike papito. Mamito. No, she's still performing. Don't disorganize her. Ensuga family abachala kalulu kaliwa lunaku lwa kusanyuka. Papito ne mamito. Tino mukwano webale kubeera nga weekuumiddeko wano ku The Union Media Hub. Wano mukwano tukola ku bintu ebikwatagana ku bufumbo ebitambudde mu bufumbo eluuyi eryo ebitambudde mu bamaama mu bazadde awamu ne mu makanisa ekigenda mu maaso byonna wano ku social media tuba tubijjayo ne tubeera nga munnange tubireeta era nga tubibatuusako wano bulambalamba. Ebiseera ebisinga tuba tusharinga okubeera nga munneetuuzamu amaanyi oba tubi inspiringa okubeera nga munnange mwenyumiriza nnyo mu bufumbo. Ekisa kya Katonda kibeerenga makaaga mwe lubeerera. May you move from glory to glory. Ekisa ekyo kyeneekola kintuseeka. Yiba nti waliwo ekisa ekyo. We wakeredde eluuyi eyo nga munnange Honorable Namere awamu n'omwami we bano bayita mamito, papito, bebito, bikite babadde munaye nga bakoze housewarming bagezaako okubeera nga munaye baselebratinga amakula ag'ennyumba gye balimu oba gye bazimbye. Mukwano wano ku The Union Media Hub bino bitukwatako nnyo nnyini ddala tuba tubagamba mukwano mujje mwerolere mubeere nga nammwe mukola ki muddibwamu amaanyi. Tetwagala nnyo bantu batimatima bano ababeera tubiri endi ntiyazi bibi nnyo tetubyagala nnyo naye tuba tusharinga ku bintu ebirungi betulabye ebihappeninze ne tubeera nga munnange tubigoberera wano wona. Nkugamba nti webale kubeera nga byekumiddeko beera nga osubscribinga waneeno ate era beera nga video jimpera ka like ebeere nga esobola okutambula oba nga etuuka eno yona okutuuka ate ka notification bell tokerabira obeere nga munnange ofuna amawulire wembanga tuusizza wonna. Kati gwe atamanyi housewarming kyekika mukwano kansoke nkikunnyonnyole. Ogenda n'ozimba ennyumba yo. Wozimba ennyumba eno n'obeera nga munnange oyita abantu mubeere nga mujaganyiza wamu oba okusabira ennyumba. Ne musabira nimugamba ne katusabire ennyumba yaffe tugiwongeyo eri Mukama katugisabire tubeere nga tukola ki nga tugiyingira. Abamu nga bwe mulaba abantu abakoze baby shower ne mulaba abakoze bridal shower ebyo zonna ziba celebrations okubeera nga munnange ojaguza amakula goba otuuseeko. Kakati mukwano njagala kukakasa nti mu housewarming y'abansubuga yetugenda bata bansubuga kubanga bano mwami na mukyala bakola embaga bafumbo bampeta. Mukwano bano bansubuga bagenze ne basitula abampi n'abawanvu nga mumanyi Namere ono ye Honorable Namere mulalamu. When tugala Honorable Namere mukimanyi nti ono ye mukyala si wa kugaayagaaya naye bwatyo yasitudde abawanvu n'abampi nga mumanyi ye Honorable oba ye MP we Masaka akalulwawo kwali kamutwala speed ne mulaba papito bwe yavaayo okubeera nga munnange adefendinga mukyala we in all aspects. Nabeera nga ayimirira ne mukyala we webagambira nti bali bamubbya akalulu mwalaba papito wano papito kumbaga mwali mumunyoma nga mugamba Namere awasize mwana omuto Namere afunye kaana kato bichi nababa n'abakakasa nti ono papito ye wali nnyonyini ddala era nabagamba ye papito si muntu muto papito muntu mukulu era ye nababalira n'emyaka gye nabagamba nze wenda ali egayaza naye n'emyaka bwegiti bichi kwegamba Namere ye yavaayo nnyo n'abagamba nti ono omwami ye wange bamugamba nti muto biki nze nange ndi kibebi Namere yabagamba naye kibebi naye bwatyo oluvannyuma lw'okubeera nga awangudde akalulu avudde era ne batulaga nti mukwano n'amaka gaabwe bagayingidde era bayise abantu ab'enjawulo okubeera nga munne babakola ki babasanyukirako naye mu bantu era be bayise mwe muli Honorable Speaker era tuze tulaba nga Honorable ne Speaker bali bati
tebeeta ngemugamba Nammere akuba luseke Nammere amanyi okuba oluseke naye mukwano awali sente olina okugonda mukwano okulaba nga munnange omuntu omujjamu ky'omujjamu nze nti bwe ŋŋambira Nammere muntu mugezi era nze sibanze ne sipiika wabeera nga munnange mulinako akakwate mukwano nvunnama okulaba nga munnange omuntu omufunako ky'omufunako Nammere mukyala mugezi nnyo nnyini ddala we mulabira awo nga sipiika atuuse mu housewarming ya mukyala Nammere ne sipiika bamwambaza kagatono Mary Antoinette si bwa 10 sipiika yabadde very smart bwe batyo bansubuga ne babeera nga munnange bagenda okusaba mu ddiini gye bategeera bano basiraamu era ndooza bakigamba nti baba bakoze dduwa something like that ebyabasiraamu sibimanyi bulungi ne bagenze okusookera ddala ne basooka ne basaba ne bawonga ennyumba mu mikono gya Allah nga bwe bayita naye nga babagenyi abayite mukwano babadde bayitirivu nnyo honorable balaba abayimbi yasitudde abayimbi honorable Nammere bansubuga basitudde abayimbi balese Juliana ba celebrities babaddeyo bana batanzimu balaba ba Silver Kyagulanyi gye bali honorable gye bali kwegamba abantu ab'enjawulo babadde ku mukolo guno nga bakiise kakati nno munnange ku bridal showers bwe muziraba abantu baleeta ebirabo nabeera nga baleeta ebirabo by'abaana ku baby showers ku bridal showers babeera nga baleeta ebirabo by'abaana ku housewarming baleeta speaker yalaze cash kwegamba mu mikolo gyammwe muyita abantu abagenda okubeera nga bagenda kukozesa omukolo ekitiibwa era nga bagenda zikola ki gugattako sipiika bwatyo ku bando kwe yatodde n'abeera nga munnange ateeka mu nnyumba akola ki azimba omusingi sente zabadde wali mukwano sipiika yayiwe omudidi gwa ssente ndooza mulabe envelope awo nga zijjudde omudidi gwa ssente si byakwekweka mukwano ssente diriwo si byakwekweka ssente diriwo naye nga Honorable Nammere yalaze ekitiibwa omwami we kwegamba ye mu butudda mu bufumbo mukyala Nammere akavarenze omwami we muyinza okugamba nti Nammere yasinga omwami ssente omwami akola mulimu ki biki nga fena tulaba nti mukyala ye honorable era yasinga ssente kino tosobola kiraba mugana amaka temumanye mwami kyakola ne musobola okugamba nti bakoledde wamu okitegeera wadde musobola okugamba mbonoone honorable yasinga ssente biki eyo mukyala tabimanyi era bwe twaba tuse kusavinga mwami omukyala yasavinze bulungi omwami we mu kitiibwa kwegamba alaze nti she respects her husband naye nga abayimbi nabo babaddeyo bakubye obuyimba wali wonna kibaluma kikole kitya abayimbi babaddeyo ate era n'abagole oba bejjokuta abagole b'olunaku bagenze ne bakyusa after prayers ne babeera mu shariya zaabwe ne babeera nga basaze obugayi bwabwe nga obulaba awo Nammere yabadde of course omukyala abeera decent ate nga tujja kumanya nti wano babeerawo ba in-laws naye ba in-laws be babadde nga tosobola kwambala kigoye kinakunama naye Nammere si mukunami by the way abeera very decent and smart so bano ne bayimba ne beeraga omukwanaawo ne baba welcoming abagenyi baabwe ekyabadde wali kugamba kyabadde taratibu era ng'ebirabo nga biraba bafunye essente bafunye naye n'abayimbi babaddeyo gwe mulaba yonna alungo wa Eke naye yalabiseeko ndoza alabika ali mu Uganda era n'abaana ba Eke beebo babaddeyo abaana batuse ku baana bakoze ba celebrating the birthday yaabwe abaana bajidde mu bimotoka nga obiraba awo bimotoka nno tusobola otiba nti buli kamu kitundu ekimotoka mana kyatuddeko awo kwegamba zo sente zabaddewo essanyu lyabaddewo era abantu babasanyukiddeko nnyo nnyini ddala tubagamba nti Nasubugas congra ku kino kyemutuuseeko mubadde kulaga nti temukolera bwereere abantu bajja bagamba Evil Eye bajja kubaloga bannange bo bantu tuna celebrating akodi ebirungi byaffe kubanga Evil Eye nze I recommend people to celebrate, to love. You pray for your things. If you want to show us tewali business sinako buzibada with people showing their successes pe twagala nnyo bikirasira negativity Evil Eye bane tunata Evil Eye pakadi so bebe ne byagenze mu maaso ku mukolo awo basebo ne banyabo mwami Subuga ono ye mwami wange ate mwana wa Nazaala wange
Nazaala wange wali awo sijja kumuyimiriza. Bino engalo ez'amaanyi honorable laba mwami Nsoboka nga bw'atunuulira ekimuli kye bambi. Neyanziza Mamito webale ebigambo ebiwoomu ebyo yadde nga n'ebyange ebisinga obyogereddemu bannabyabufuzi bwe batyo. Ye mukyala waffe oyo mwogezi mulungi bw'ayogera toyagala amale, naye ekikoze obulungi tyakoze ki amaliriza. Kakati ninayo ka surprise ke namukoledde. Wangi? I will tame her for you. Mama agambye nti asabira ababaka bonna bafune abaami ababaagala nga babaagala bituufu nga Papito bwanjagala nze Nameere, kubanga bw'ogenda mu Parliament kizibu okufuna omusajja nga olwedde oli mu Parliament, omusajja akwagala ebituufu yoyo nga Papito nga yali naawe nga tonafuuka mubaka wa Parliament. Bigambo bya maama naye namwebaza nti yeebale kusobola gumiti tekubanga okusobola Nameere gumiti olina kuba musajja ddala ate era musajja ddala. Era maama namugaa nti wabaawo Nameere emisango gyonna gyazizza taloopa walala aloopa wuwe wa maama aneesobolera naye tanandoopayo. And Honorable Cynthia, I want to thank you for giving me a daughter. Sure. I love her with all my heart. And I can assure you, I will always take charge of her, care of her, advise her, mentor her. And I love my girls. Yes. I have. Speaker abamuli ewala tebamutegeera naye ffe abamuli okumpi nze telling her story endeeta amaziga sometimes nsaba nti ffenna abali wano we get to experience her love because she's a very sweet soul, she's very loyal, alwana bw'oba muntu we alwana kufiirawo gumite nnyo era naffe kituwadde okubeera nga naffe tuli ki gumite kuba kino ekisaabo kye tulimu tosobola kisobola nga toli gumite mwe bawumite kiba kibalimi. Thank you for loving us. We love you too. One thing I can tell you is be firm. We have not seen anything shaking the speakership race. And if it ever comes, you will see us at the front line. Right now the waters are calm. And we are also calm.